lunakuluwa leo tuli wanene nachivugo obaye chali ekisawe kya nachivugo ekyali ekisawe kya nachivugo kati obati nienda kusigalira nga nachivugo nachivugo naye nga kiri ku mutindo gwansi yonna yonna ya tusazewo ne ba comedians banange tuli mu group emwe ya Luganda Local Comedians Association ne tugamba already tuna projects ze tukola keza njawulo ebyobulunzi ebyobulimi ebya events naye tulina anafe abantu ab'enjawulo betwegomba naddala abantu abo wadde kati embeera ya korona ebaddewo naye nga tugamba nti wadde weebiri naye ne bwebeera nga empologoma erumiddwa enjala tesobola kwenkana ate kakapa tukimanyi nti waliwo constraints financial ebya ssente mu biki ebintu eby'enjawulo naye tebasobola kubeera nga bwe bamu bantu be twesinga okwegomba nga nze ne bannanga abamu twagenze akalulu ne kagwa wa omukulu hamu kigundunzo tugamba kati je tulabe ku projekiti eyo twali tuwulira buzi kisaawe bakimenyawo tekiriddawo naye mumazima ga katonda kireka kino ekisaawe tekiriiwo ne mu East Africa oba ne mu Africa kyabadde nkupangiddeyo n'akabadi akalala nga njagala toyizaako ku nambula gye nambudde bazikuwe nga gwazi solo zobo gagawadi just toyiza ekisaawe yajaye mbulizi wangirinze kyenjagala yajokolanga mu washington night kino kyogamba abanaabeerawo bayina tewabeerawo mu buntu buno buliwa enkoko muno mwe bagifumbira mu ovulo kino kyo ovulo ekyuma ekyo oven ekyo oven gira mu kipundi kino ekiringa kya tubakira kesisi ekimyufu ne kwesi ekibox ekibakuli ekibakuli ngene ebeera mu kesisi kesi eyo nze jokola kayumba kakaduka kebyo dada samu nenga era mazima n'ensonga endala nti tunaffe tubadde tulina ebintu nga betugambye byetutandiseewo naye nga tulina abantu betunuulira bakuta ku inspiringa betwegomba tusigale ffe tugenda kukola bya invent oba bya bulimi naye bw'ojjako n'olambula ekisaawe nga kino bw'okiraba naffe tuzibuka kati nze nyina ebintu byende byono bibadde sitasobola byembadde sitalaba bulijjo tubadde tubeera mu mayumba gaffe naye bw'otambulako nga wano ate ne mutambula nga famire olaba tuli gurupu nti kakerego waali musiraamu waali ngera w'okimanyi nti tuli kibiina oba gurupu oba association tetusobola kujja wano ffenna wabula ffe abalabiseeko olwaleero ffe bakulembeze baabwe ate era n'abamu betusobodde okutambula nabo be balina obudde abalala bali ku mirimu era tusobodde okwasaganya bannaffe betukwasaganyiza ne tusobola okuba nga tujja nga tulambula omulimu guno ogw'ekisaawe ogukolebwa omugagga Hamu era tumwebaza webale taata kuba nti otuzimbidde ekisaawe ekyebyafaayo webale kakasa bannayuganda nti naffe tusobola bulijjo amakampuni bagajja eyo china india okujja okuzimba wano enguudo zimba ebisaawe naye otulaze nti waliyo munnayuganda asobola taata oli w'amaanyi nnyo ate sikukoma kisaawe kyozimba kyokka oli mutulwanira n'omusango ogwa bbanka taata tukwebaza nti webale kuyimirirawo n'olwanirira bannayuganda n'otulaga nti naffe tusobola nze taata bwe nnaakulambeere nga ggwe omukulembeze omulala omuleseewo omukulembeze akapere tasobodde kubeerawo olw'ensonga nti ayagala kukola ye nga ye yekka naye ffe twasalawo okulaba tutandikewo ekibiina kino nga tukolera wamu nga gurupu tusobole okwekulaakulanya.